msanabichi. Mwende wa msanabichi. Omukisono kufuna chilo. Mkwa de chance. Mwavu mwira kati bobo ntunuli ya soko ntunuli. Obola ba level zone zijamu. Mkuyambi kati waza omusajia wange mwumugamba nchi onyiza. So ona omukisa wano. Mkama wange, sina chitegele omukisa wago haji mkama wange. Omukisa wago kubira wanoze kubira mwengamba nchi agenda uboso wago mgenda. Chao. Na, kuya gala chita gana kuna batu gendo na habi. Chala wamuleka wune Richard. Yes sir. Iwaka. Nzida mokubuza chibuza chila. Otega identi katengkula gana yaba na weli? Njiraba. Okiriza anti bilibia gamba. Bia kubogori labu lijosi manyanga mobize simu agala. Habari mba. Njiraba. Have you realized it Richard? Aine nkula gana yamanyi ne mchara wa? Yes sir. Gwezo waito chimanyi wakati manyakati. Bwafuruma. Wasula wakuro. Mburira muko. Mnira. Tumeleba amazima. Wasula wa. Kuwa wadde wakango chusite saati. Oluna kuoro. Nada. Ya muna ngura vya. Gungambi yali. Yali achimesente kuduka. Wasura wa mkazu wali. Nasura wa mkazu wangu. Richard. Richard. Hey. Sebo. Hey. Kumi mibula. Umazini na kubish. Toli waka. Tompa sente tosura wo. Tegezo mkazi vya yomba biyari bitufu. Bitufu munangu nenange. Nanyigiriziwa. Nenamba ndi msaja chwa mkazi antuka. Okuma nyiro kutuka wano. Kwe kusara unosule kweru. Yes sir. Ayala mufira sayo mba na yesa mkona ko. Natambula kutambu zine mfurumira mungu. Nadankera. Mkazi wano usungu. Buwamu kuwata. Wabu sungu wabu siru simanyi. Ni wabu sungu buwamu kuwata. Uwamuleke waka, nugeenda. Entebe mkuweze entebe singo sita zani haji tulamu. Ya Richard. Kati olaba babu kusindika. Omchala haja bwati ngava munderi. Na kona kulichati bwati. Na mkula bwati, tomulabia. Mm. Ningambu oba sindika katabanike. Ya msindika kiliza ngaba genda. Ugeo tontono, wete kileze burunji. Na msindika muntebe. Neloza ndipake na kuyomba na ye, sibwe gwari. Ngaba yoge vitoto ndo msajyo na njiza, ali mkuma njida, kamulage kore ero. Richard yalifara muko. Amusi ndike paka muntebe, kukendo kumaiza wa mgamba, chatichuse ngoi, jamwe saati, kura bichi. Agendo kumaiza ngaba kukere viga mgamba uli omuntu omubi. Ono Richard gwenda wano? Uyo muntebe amusi ndise, batu seno kumambule saati, tomulaba.
Katja kuuze chibuzo. Bulijo bine bintu obirine yo. Richard D. Kakana. Bulijo bine bintu obirine yo. Na wakanga ambakati. Ati kati nadi kozeje. Ne mweno wa mundi chechimu. Na wakamakaga nga guwa wakanga ambakati bino. Ha? Nadi kozeje. Wadise nungamba. Singa chile tunachigonjo lada. Kana kasaje kechaga kutabusi. Kate matemamu nenga kate matemamu nenga wembo nenga. Elamba rengina kubuza. Ndi bulijo Richard anabi la mchigo cha mwe. Bosi ya mugama anti naba. Yamuka gena jantu getu nabi. Ero na maroku naba. Bagwe la mbulidi. Na ye, enesobi na emoji. Wali, china chintu wali wa singa wa chingamba. Da singa chagu kana kasaje nandikati mete mie. Singa no kuvunda ka vunda. Da kuba. Simani na chakore la kana kasaje. Nene, ne malanka mweza kuwa wente mungaloza angi. Simani. Ado, kisibila mkaka. Simani. Omukazi wange. Neo manje chitegeza. Awe nakaka siza. Alex. Omanje chene chene chitegeza chondaga chino. Burije bintu. Toba labye. Nchirabi. Oyagala male kadam. Baha finger six. So what? Nebo no se chikowe. Bibi biacho. These are realities. It's from Makago. Oyagala zinkulichi. Labe chisa chongambi. Laba. Chenda bacho laba. Chenda bano cho laba. No gumire ekintu kino gwe mukwano gwange nayo nokikipingire banga lino lyo nalyo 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 numu omutwe bino byo nayo nobirina kuno. Kati saa zo kinaga kingaseche. Bingaseche bino kati. Na ye kyengendo okola Richard mufu. Richard mu Valentine mufu. Tashi aliyo ku nsi mufu ba muzika da kubanga na kutemera Richard. Wasula bweru. Wa mukazi wonga bungambi. Ne mukazi ya suwane Richard kuoro. Era wadda kumatia, omukazi nga kumaki nze danti esatu wajichuusiza, na kutabuke na kumani sabuni. Wabula yali amazo kwenda. That was the day, lwe namanya anti Vanessa ne Richard beyendako. Vanessa mkwano. Uh-huh. Yala kuna wako netawo, sidi yaba sabuni, simulaba. Nsala kutawo yunye. Na waze katopaka sizanti nzili nyogu yesu. Mwemasa zeo togenda kunaba, oba togenda kunaba, kati togenda kunaba. Echangwe, engoye, sabuni, yonana likutenevi kukwatagana ntibibyo, nimbako webiteka. Siso wala kunabisa changwe shimu na awe, ngova wanonoge na mbamalayabu. Siso wala kwesa taule yemu na awe, ngova wanonoge na mbakazibu. Nyamu, wajitu usenda kwa huu, na ye, jaga kujo kiza angi chintu chema. Jaga makano ya kazima. Boba kwe. Ani ya kuwasa, ani ya kuleta makagana? Gwe, na ye kati wano, wange, taulo, togenda jifuna, echangwe, togenda chifuna, sabuni togenda mufuna, amaziwe, gado soo kuna haba amaza makaru. Na haba amaza makaru. Kuwasi genda bikuwa. Walaba kuda waka kuyomba na mukazi, neengo mukazi, ne, visigende bida biwa kula Richard, biebio, tebako mao, walikanga sendezo kufumba. Kazi ono banange ngamba den burichimu ya okuva uyaja makagange tamanyi na chikumi we kiruma ku kifuna burichimu nchimuwa bino byansasula bino abakazi bagala chikunse kuno burichimu musaja nentuba reziganyira nenzi nonyo kulaba anti abera mu bulamu obulungi nekana akasajja amazoko yoba kubaka dobusungu bokusosogera nakunkuba kye kiddako ero kisana kuba tosobola tereka bintu bino bibanga lino lyonna omusaje ne yebaka ne mukazi wa engo obiterese byonna bino kisana no banga gwenze saba zino binga sechi no banga gwenze wese mungato zange Richard newe na mutema navuna chikina kunsigala enyike genda kunsigala ku mutima osoro kubira mukaka mumuko. Nye tutoka tuge na maso kubanga biyari o biyari. Ada. Anji. Teke ye che chukuli uro aliyo. Okuchukuli ya tole tuwa koche tuwa chabuyo bachi tuwa koche uleta. Kubanga ono mkwano kwa nyeziza nyo ya kudepo wa ya mkuli urusumu. Ka wabla chimba ni njagala mkutuali koko auto. Ada mwagena na? Njagala chobo kwa ya. Ile kumia bileke wete bileke.
Gendeko out now. Jagalamula ako chichendi. Gazamulira wana. Oli smart usoro gendeda au. Na hii njagalamu kakasa. Anjo kuloza tuwanyu. Na hii njagalamu lagako. Anjo kote bila zani. Shite gila. Madame ngeju chinsa nusiza nyugo wana. Ndoza nandu kwa leka hagu madame. Tishina buzio. Namu. Alex, obusungu bungi oli munyivu nnyo. Eza sina musango. Okitegera. Naye banga. Bina kuwa bingamba. Ebintu kimusoka n'okiwa time. I had to give things time. Tugende mazi. Ebintu byosha ino bubye binje nnyo wano. Olokati aha otabukidde chimu. Olokati ebintu ina binje ebijudde wano. Naye banga, ebanga. Omusajja kyakola mukazi wange. Obisirikira dala shari wange gwe kenyini no bisirikira bine bintu kandi bade wachingamba da obodi ana ntasiza na amaka kakati ekisoka wale kanga sende megawa naleta anga buli chimu naleka nga mitwale 3 mitwale 3 okusinzira ku kubyeta ago naye nga buli chimu nali nchileta walwo lunaku bwete kireze wano. Na kuchegula chua chiyanga mfunda meka. Omukazi raya gala ngalu ya mpe mire. Kati? Raya gade. Jagala nkuhuli techina. Echisoka chabio ne mmele jivarika anga ni sento oruzi. Tebafu mbanga. Gwani la kututeko auto. Vanessa la geko jangu tuleko auto. Nida. Kujako nga atu wakefu nera. Ngo msaji ya nze ya chikula mkusani. Kati okumanya Vanessa ino mkwano mungi. Eri Richard. Wone wali kasente waka na mugamba fochokufu bali ya bila mbuza boss tufumbechi Vanessa chafa mugamba atofayo kankutuwale ku out leo tuli out ira neba furuma neba genda out bagenda love yaba na omwami n'omukyala yongera okula Vanessa okumanya badagala nnyo Richard nga nebuza katoko kola chimaka ira bachida kuba bajja kutabusi. Obalaba mbusubi. Babo. Kula. Wenyo kula. Atuko na kubira anu mbanga. Kini pia ocho gina kubira anungu kula. Yes, mkama wangi chuchu nchiruweza kuna angi. Na ye, chono bonsari deo kubaa siruweza yontizi. Ni inache nyizu kwe kwe langa tunga angi. Mkama mna ya tagawabi ya mna. Kwa chimposa. Mkama tagawabi ya mna. Kalo nsanyisa. Kuna nyiza. Anava di mukole da Alexi. Arabike nti yekulira ebibye. Nayenga oyanyi bisimanga yakubba. Maya kanshubye atino Facebook kuna kula kutya kuchomuli. Bisha muli mujja kuna naye kana sanyisa. Akuba kama tagaba byanna. Kupaga naye kuli mwavu. Atinshubire yo. Singa tubadde mwavu singa buli kimu kibire nti naye bisibuli mwavu. Bosi ono bwo mfunde kali mu tunshubire yo tunasoro kubera fenye. Simayi no uri mwavu da. Kamba simayi ate kino kina sente. Kesikati cyo gamba nzo bina kundi ka. Simayi kutubona kubera. Ngo kitegera. Yatuka no mugama ati musajja mulungi nyo akusinga buli kimu. Yandi badde asoro kubanga amwagala niyo buzibu bwa Richard buli bumu. Bwavu bwe bumuluma obo kitegera bibyo naye emo oli musajja muzibu nnyo ateza nnyina buzibu ki emo oli musajja muzibu daladala ema nnyina banga nnyina tumate nawe emo nokule chintu chino mwana muli bawe bamulaba bebe bintu byonna kyo kubirati birabe ale kusonkubira emo Mana boleh bangun?
Nedda, this is stupid. Tutenga kumanyira kutuwa kwecho. Omusungu osaze umadila kuunze. Osaze umadila kuunze. I'm leaving. Nyenda. Sijina kubuzibu. Na ye. Bulichima sasa umadila kuunze. Tone mwenkanya. What's the problem? Nakula uo chao. Dine banga liyo na. Look, look. Omusaji aliku wakane mkazi wangu. Which is okay. Okay? Zene wakanga na. Emma, it's okay? No. Is it okay? No. Is it okay? No. Is it okay? Nedda. Is it okay? Nedda. Is it okay? Richard, Nkozeji. Uwaba guwandi koza otia. Uyaka nange kuangere. Uwaba guwandi koza otia. Nkozeji. Uwaba guwandi koza otia, Emma. Emma, taba. Emma, laba. Laba, msajja. No. Laba, msajja. Laptop sa nkoli kuzomu. Umayi za sente meka. Za sente meka. Nzo kubanga nsuse wenandi kumi. Za sente meka zono. Naenga, Emma. Emma. Za sente meka. Gampede ko emalaba ebiroli mubenya bimenya menya dagwa makago zemba denga zanyiramu nkama abantu zemba denga zanyiramu omusajja gwemba dempa bulichi munga zemba denga zanyiramu wange so kakane ndekam sikakanye stemmi Sinirungi, inje bisumbua naye. Bena bija kukwa wewe bityo. Sasa kisenga naye hani chini chivyo. Kwaje. Chivyo wanzo shinda kila wabi. Basi kwaje. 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 Onkoze bubi. Nyezo kuba nsusuza unandi kumye naye. Onkoze bubi. Alex onkoze bubi nyo. Nchitegera. Alex onkoze bubi nyo bisubyagala. Naye. Nsaba tukimale yo. Kuba kizekize. Because you are the one who called me okuyamba makago. You are the one who called me ngo nibi kusumbwa. Then you're making to be a fool. Bo bitu byamba bisisiru. Nzere ndanga kumukazi wo. Neda Emma. Zena mwendanga ku. Sibwe toenda ku mukazi wange. Akasajja. Okubikulaga nkoze bubi. Neda. Kuba gwe mulimira onyambye nyo naye. Naye Richard. Kati tamu kumponingira mungumizo. Kati soko kakane. Otege do ine misota mu nyumba. Kanja tubimaleyo. Uyongoro bitegera. Vanessa, wala ulimwani mtu deko mnyumba. For the first time, ndaloko langa mwini mkua no mlavu. Mtu de, mweleze, mnyumiamu. Gwete walaba, lijiso, Richard yari ya kuba ngari kupari yao. Njanga loso kwete geza Richard mkiripu eno. Akutunulida. Akutunulize nsalwa. Uyo. Akutunulize nsalwa. Nino, omkazi chafa gama ati daddy, za andabi kila wabia kodechi. Aveo. Gweke njini. Ilana amgo bau. No ita Richard gweke njini nomga soko kodechi. Ode. Sinirungi. Inje visumbua sumbua na ye.
Better be a book away, too. Since you send a man, honey, Timmy, she's real. Quiet. She's real, she's a kid of a bit. Was you credit? Richard, so good. You would ndo tuzo mukazi omunyonyori sikwali mugamba timunango kwisa ku bantu kibi nebira nebira bwo munyonyori dako atenda na kuzikura mutunga amenye ndo fala yokola kawe bwe Kati, anakodyo kari yaka, kutamanya. Ebuba no obuja. Omukazi yali aswala maso ga Richard okulera. Gokulera omukazi. Maso ga Richard ngachimu suwaza. Ne Richard wano yali mnyivu nye lisangali ya kuba. Ngazibu nyonga bochulira. Ngazibu nyonyonyonyonyo. Bochitegira. Irawe mwamalebi mwamala. Richard yavao, oluvanyuma. Nage na huyo mfumbi, yali mkufumba. Omukazi yajja mpola mpola paka mufumbiro. Uyo omukazi ne yetondera Richard uyo bichi bino Emma atika tyange anakuizo okuba okuba yamwe uyo namukwara ne mchuwato bichi bichi mukazi tafuma ngakofu uyo yalinga afumbira ko Richard ngatafumbira gwa afumbira ko Richard amuyamba ko milimu ero sita afumbira lya mwesibe bobo ola bakau bebo togeza nonku bakodu ya dorum don't do any mistake don't do any mistake unkonako nebono kanka notya sigoso kwendebwa ko don't do any mistake unkonako okubanya we furagala nyo Richard buli ekibeera ng'omunyumiza ne kushedi uyo otudde ng'omusajja omukulu bino walimbino waliwo biŋŋambye bino nalimbimanyi oja nalimbimanyi bino Emma Nisalabika vipia vigu wa mungo msaji wa umani chikazi kari na chigoba chikazi na chigoba ni njita kusiga za makaga ngei na ye nga umani mungo msaji tu yu msaji rati na yu mwagu nafuna ye na ye la yangu kutuwe bitu so mla mga terela terela doze lomu nungushala wako mlaba ya chusa chusa muke mbela so mkazi na mungo Omugoba, kati kyogamba tofunangayo kyala mulala yinza. Nga binafunayo omusajja wa musajja. Of course, mukazi ayina okunfuna. Nafunayo omukazi naye era naye mwamu akatiibwa ke temukwe kasobola kubi mulaga. Sobola kubi mulaga nafunayo omukazi omulala naye ng'omusajja. Balina plan B. Bwe bitabika, bwe bionooneka wano, nafuna funa walala weyiza mpola mpola. So, yari na hira. Mpola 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 wenju. Na imama kufuta chimanyi hira. Nachikuma wa chama changa. Mili moji gena jitia. Mpola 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 kitu kwa saka nyo wano. Mpola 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 wali. Uwebo wali muna wiki wambi nyo. Mbira kao, kimadamu vanisa. Na tulakubanka wali da nyo. Oru
Oluusi omuntu obeera naye olina omuyiga naye sizowooza nti kyandibadde kikulu nnyo kuba nze yakuleetaano sikyo n'emirimu gy'okola gwe kitwale nti ogikolera nze yatujja mukwata mpola ajatuuka ekiseera asiimira nze kyemumanyi kuba mumanyi si muntu mubi ajatuuka ekiseera asiimirwa kuba nti yeetaaga mukwata mpolampola naye nga tomufaako nnyo gwesigala mukola mirimu gyo nabawulirako nga muyombayomba awo abaana kati atakuyomesa nnyo nga luli ate nga gwe musajja naye atakuyomesa nnyo engeri gye mulabamu yakyukamuko yakyukamuko lwakuba simanyi bintu ebyo baani yali yabimugamba kuba sisi kudduka subirawo muntu nti ayinza okutenaga mukazi wange nti kola kino nekino sibisuubira naye tomanyi naye nkyanyonyereza ani mwennyini yamugamba ebintu ebyo kuba singa wali nze wandikoze eki nali mbimanyi kyenakula kyekyo ng'omuntu ayagaliza banno katuka ne mugamba munnange kino bwekinebweki nali sibimanyi binono kati kyalina nali simumanyi buli kimu ekyakutuukangako ku shedi mutudde omunyumiza nga bwakwana omukazi omulala oli bwamukyawa obuzanyo bwange nali muzanyo nga mukweka nga kati bwe nkikola naye simmanyi ani mwennyini yali nangamba omukazi atuka okwokyanga kutuka ku mbeera eyo natuuze n'okuwulira ku ssali yatuuseeko ng'agamba takyakwagala nnyo wakawa naye ate ng'oteekeddwa ssulawo kuba ggwe musajja ekyokunjagala amanyi abakazi abazibu abasajja katonda alina engeri yatutondamu bo ekintu wakiwulira aba ayagala naactingirawo kati agenda akakkana mpolampola yakakkana ne of course n'ekikulu kiri nti omukazi gwe yali ansuubiriza namuleka ndikubirala nnyo so sisuubira kati ndowooza akazanyo kange nkazanya bulungi naye sibikugamba naawe kubikola kama nze sina kyenjogera kitunakimu era nga tubyogera nange wembireka kale ogira okukola emirimu egyo ndowooza sigwa tumunyumiza biibyo nga mutudde n'obimunyumiza mukwano gwo omunyumya bwaseka kanjagala wetegereza omuntu gw'oyita owuwo and how bad this guy is bwamala obimunyumiza olwavaawo bwepa yatuukira ku dining buuyo yangambye nti oli yamugoba naye yangamba yafunyeyo omulala ebbalimbali wabula sina kitegeera bulungi naye wabula wanaabayongedde okubimpitiramu byoyogera kuba tubaddeko wali engweru naye katwogerayogeramu awo nansibula n'agenda nange ninzira ku mirimu gyange yafunye omulala yabigambye yaba byogera nanyumiza mukazi obuli kimu nga bafunye omukazi omulala ogenda okudda akawungeza omukazi akusaba emitwalo ameka 5 nga togalina ahogama omukazi gwakanyumula wakanya kwebuza ani ekisooka oli mwenzi totudde kiki muli kiki otafuna waka wano dala kiki kati simanyi bino oba obijjeewo baomizimu gikulinene gikuwulira byebikuwulira naye emizimu kyensuubira kuba oyogera ebintu nga tebinabine evidensi kyeyogyolinakyekiraemizimu nze kintu kyokuba ngaoyenda nadde wane wange bandi sijja kisobola bwe kiba kisoboka osigaliranga ddayo n'osigalaeyo notaaendagewa ekintu ekyo okizeemu wanewewangeo bweosuubira kiri mundowooza yo naye wano wange okitegeera munange okitegedde ekyo naye ekintu ekikwatagana n'obwenzi bwe n'okuma wane wange nze tebijja kukola kati kyogambe era ogenda kuwa bwekiba kisoboka
Engato za ziri wali kumuliango, chisoboka, kukupano ufuruma na ugenda. Kari, doza inaru uru gamburu. Ya kusindira hii. Simani kama, simani chichichi kusungwa jini na ye. Simani chikusungwa. Neza subile gato za ziri wali. Mbuba nyoku laba nchungulisho ya kwa laba nchifuna. Ochifuna. Nene ngamba, chingato za ziri wali. Kari, wachima chisoboka. Chimara. Not a mock sensing and who having to become a college at the steel. But it's young, I had money. Gaston actually was a who your nom Kazo could be Guagam or Kaza Mumani into Molina. Richard Yakuayo. That one guy, Guarina Macago, according to me, go called the minimum deputy, Akuyamba Kum was sent to Yuna or Zamuganda. This is what is happening. Nyata wese mungato yangu. Okomiwe waka, osubi desani, osewe nolo musamifu. Omutu watani sekuye omese na yutubi otamani. Nanti kati. Lenya afta. Oine mtu wata ina kumumamba. Amazima gani. Oine mtu wata ina kumumamba. Katuwe banga aze mkazuo, owe waka, woya gale nyo. Banga bipi mtu wala atani. Amazima gani timukwano. Sente. Inakutari mwata kitamula kumumira ni sente selina. Na hiyo tunachua mwata. Tolina. Ezange tolina ezaba liweziri ejo kitegere kabali bafuna obalwa ezange tewali ezange te tolina abwe bakazi simanchi mwagala kuba kama nchi twagala kuba ina bantu cha tutegera oso kuzigeza kuno njogera already oyogi mfuba nyo kulaba ati mushaga maka kuno nche chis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 
matamu. Ina tozo ziri wali. Okay. Sidi ya wakumuliago. Nandiba dense singache. Era nawe yakulopayo. Kati ekyasinga okumala mu amanya gote de. Me myself. Bino sala bana birabe byatuka kunze. Njagala olabe oyo si Richard wabwero wakao. Si yenzao. Ejambi ya lajina nga ajiyamba ko kulongosa bya waka. Owulira. Bwe natukao okumublaminga ku nsonga zaali ko me myself I went there. Wamanya ko tingenzeo. Nageno ne mulalika ne mga what you doing is wrong. Yantabukira nyonyonyo. Ekisoka mbuza. Richard wamuguza maka. Richard waje wange. Wamuguza maka. Sari wo biserebe sari wo. Ah. Richard wamuguza maka. Yanga bwa. Atinga muguza gachi. Secondly, omukazi chali wo. Do you know that? Omukazi wange guna yanjo ya chali wange. Nawo ni chingambe echo. Si wo. Huh? Si wo. Ugamba nawo omukazi wange omugabye Richard amutwa. Richard yenyini yanegambia direct. Omukazi uwe. Imagine. Era na ngamba va wano baba na Jambia. Nawo manyo singa musajjo najukira we na musanga imagine. Adabe mukwata ko. Gwe choko manya ewaka tocha ina mukozi. Abaganda bagambo ina musanji wo. He is your fellow man in the house. Period. Obofa fa zembi gambie gwamanyi. Omanyi? Vanessa. Ebyange. Vanessa ne Richard. Wabanga basala kunzigula ko lutalo. Eh? Era anytime. Vanessa ne Richard. Let me gun face Vanessa and Richard. Yagalo bele mukakam. Bwe bali bakola bino ebintu byonna tebali bakakam. Tebandowooza ku yagalo bele mukakam. Nange sigenda kulubalowooza ako sigenda kulowooza ngenda kulowooza chi kitufu chakola. Ekita kusibye. Vanessa ne Richard. Ekita kusibye. Ebisigadde? Bajabe kunyeza. Togenda genda yonga siriko. Waliyo nga bakola bino. Bino bina waliyo. Ani abikulaze? Ani abikulaze? Ani abikulaze? Ani. Chogambo oyagala ntule mbere wano. Nsirike. Opa kunkana chi ngajira mu ruyira ani abikulaze? Gobi ndaze sebo. Gobi ndaze kati go sebo nkulenta. Kakana kakana. Nzikakanye. Nzikakanye. Mpobude. Give me some time. Time. Kuba kunkuba jonku byemu. Siro zato ono bakwata kuba nasigala bagulu. Time. Kakana. Pakadde. Kakana. Okay, ensonga za Vanessa omukyala omaka atayagala kukola. Nenga sente azagala ngejembe. Saako ne Richard. Gwe baleeta okukola obukozi. Olina bakujja mu kyalo ng'ekikuleesezza kujja kukolerako mukama wakuwadde omulimu. Newerabira woyina okukoma.
noberanga atokola emirimu gyonna gy'okudduuka n'ejje bakoyagala ogikole n'olugambo olususu obungi oba okitegeera. So ensonga ziri wano za lugambo. Abaffe Richard ensonga z'olugambo zinaamukomyawa, okitegeera? Byakola birungi oba ye omukazi anoonyereza ekitalo, omukazi aleeta obusungu, kiki kyatwagaza? Omusajja abeera mu Kampala ng'anoonya ssente, obwoki omusajja abeera mu Kampala ng'anoonya ssente, ye kikyo? Ebintu bino katubirinde ku lunaku lujja kukola kusatulwa next week, lwe tujja okulaba ate wa gye binaggwera, oba okitegeera? Tulabe binaggwa bitya okusinziira ku mbeera eriwo. Nze wasoma nero mu buli nyokwa nga mbadde mutugoberera ku Uganda Lifestyle.